Tugenda kwogera about the readiness of Uganda for disasters, and of course we've seen Bududa, Travis Kasese right now. The floods have broke down bridges in Gudubazisibye. Some hospitals are closed, and twebuzafe, are we ever ready for such things? Abantu ne batulabula nti bale muveewo rain zamanyi zijja tetuganira, but also the government, the response is always late. Njaga kusoka kubuza, we all had the Kasese, you know, floods. Mwe mwalaba ekintu ekyo, what came to your mind? Ebyobufuzi bya Uganda balonda omuntu yabaze byabufuzi so sikolera abantu oli baganda bamulonda so nga baba bamulonza okukola ki okutuusa ebibuzo by'abantu kati ye bw'atuuka eri atuusa bibye fo ky'okulaba nti oluguudo ng'olwo etaaga kutereeza kati ye bw'atuuka eri ng'ateekamu ebyobufuzi fo ky'okuyamba abantu tukole ne bwe tuti nebyobufuzi byandibadde nga bikoma eno bwe bamala okukulonda beere nga mukwatagana mukola ekintu ekigasa abantu so si kukola ekigasa gwewakka n'ekibiina kyo. Mu nsi endala ekintu wekigwawo aba gavumenti esooka nga other organizations tezinaba kujja. Like for Kasese, before the government nawulira nti stand big had already gone there, naye nga gavumenti tenabatuukayo, naye nga kiki ekyandibaddewo awo nze ndowooza nti gavumenti yennyini erinamuko akanafa. Right. Wow, that's in a Ministry of Disaster and Preparedness. Jari na minister tumanyiwa. Alabika jari aliyabulise. Laite ni. Kubola abantu balala bebayamba bebakwasizaako. Ate oluusi bali bamala nasookayo ne bajjukira naye ng'ate ndaba muntu kino omu yagenda naye nga minisita Do you think, Sebo, virtually the government has willingness of take measures in place before even disasters happen? Well, in Kuja you can't stop it. But when the rain comes, after the rain, response ya feberi tiamwe. And those are angry with the consong. Kale, ebigwa bitalaze, nga uyanti ebigwa bitalaze. Yes. Biwa byetaganga wali waka kurati. Mu bwangu ddala nga bwe kisoboka okutaasa embeera ate bwebuuzi wabaawo nga waliwo ebigwa biraze nga tetubisobola ate ebitalaze tunaabeera tutya ne ssente ezibikola we can't manage ebigwa biraze ngache tubaze ebbanga ki nga tetulonze kyamanuel Suwala census twasembayo ddi buli luvannyuma myaka 10 tulina okukola ki okubalibwa naye ekyo emyaka 10 nga tetukisobola nti tewali ssente nga gwojogamba mbwe enkuba yatututte ate waliwo ebigwa bitalaze byawukana waliwo ebifunibwamu n'ebitabalibwa nnyo waliwo olutalo olwali wano ku Kiddo naye lwaki bali balwanyisa nnyo ekiddo kuba nakyo tikyalaga nga kijja naye bakiteekako amaanyi nze nsuubira nti ku ludda lw'ebyenfuna kyali kikola ki kibakolera omuntu wa bulijjo kisinzira nga gye gavumenti ndowooza gyekufunamu bwe ndowooza kisinza okufuniramu wa nga tebannakuteekamu. Kati nze pozi ndabamu obulagajjavu mu ngeri batukoleramu emirimu kati minisitule y'ebigwa bitalaze fayino naye bano abakola enguudo kati oyinza otokola oluguudo awantu woolaba nti mutuufu wanditaze something like a bridge nosulawo ebiguudo kati enkuba oba ogisuubira era automatically mukimanyi nti ebintu ebirinakyo biri powerful in return ogezaako kiziba kati but after some years ogenda beera nga kitutte era twawonye buwonyi nti oluguudo na tebaalututte naye amazzi gasobola odukola ki lwonna oddwerawo kati kulemesa ntambula ya mirimu gy'abantu nze ngamba bakola enguudo balina ensobi nene nnyo balina obulagaja mu bwe bakola basoma bayinginiya batikirwa bulungi naye notasobola kufigitinga nti wano teweetaaga bigoma noteekawo bridge mufo kyebigoma nze ye ensonga yange erabawo obulagajjavu ennyo
what are some of those things that ebisobola okubeera nitugamba we should be ready for, at least up to this point tubeere nga gundi bweziti bwezigwawo tubeera covered? Yes. Like assuming kwekyo ekyomuliro around town tuli wano mu Kampala omuliro ekiseera kyonna osuubira omuliro kitegeera ate omuliro guba gwokya ebintu bingi. Tugeze nga abo wino kyoyogedde ezo fire brigade zandibaddengawo nga standby in case of anything zituukirawo mu budde naye ogenda n'osanga ekintu omuliro ne gukwata ne bakubirawo aba fire brigade ne bakulaga nti baze naye motoka esoose eyinza obutabeera n'amazzi ate eyokubiri ebeera nago nogamba kati kiki babadde kuki babadde bagala tulobyamu tujja tugumiikiriza. Nina endowooza ey'enjawulo naye mu kino gamba ye omwana w'omuntu yatondebwa mu ngeri ye kwegamba ekintu kino kirina engeri gye kijjamu kuba kati nyina ekyokulabyako ekirungi ffenna tuli wano naye geraageranya ku mulembe gwa Noah yazimba ekyombo emyaka 10,000 ate teyakizimba yekka yalina abaamuzimbirako naye amataba gaabamalawo yali tabagambye nti banaye nkubijja kakati ekyokubiri kyembuuza ffenna tuli wano Yesu Kristo alangirwa lunaku nti agenda ku budde bwonna ajja ku ffenna ani eyeetegese kale tuleme kubeera nga buli kiseera omusango tugusalira balala naffe twetulemu obutulemu nga gwe oyimiridde otya. Twafunye omusango twogera ne Minister Echweru who is the state minister for disaster preparedness. Katululire ekikyagamba bwe tukomawo tulabe how can we help government to help us be ready for disasters kubanga tufa and there seems to be no solutions to such things. What can we borrow from the West? Get on Facebook or Twitter if you want to be a part of this discussion. Let's take a look at this. The Kasese tragedy has been a big challenge as the country has very adequately been informed. It is true that climate change has brought very unpredictable weather and also very violent storms to the country now. The rivers in Kilembe Valley, like I said the other day, have not been this volatile, and over the many years the copper mine was operational. But lately, for a number of factors, this has happened. It has caused colossal destruction in terms of assets, government assets. The hospital submerged and many other bridges destroyed. The Office of the Prime Minister is making interventions. We are giving some food, more food left this morning. We are giving food, we are giving medicine, we are giving other things like tarpaulins, blankets and treated mosquito nets. So the challenge is big, but we will get on top of it. The moment we get adequate resources, then we will be ready to respond. But what we need to do right now is to warn people. But also we are sending rapid assessment teams to all the potential danger areas. And those teams are leaving in the course of probably by Monday they will be in all the corners of the country. Because in my own thinking, I think life is more important. Ntinewo ngamba lero nti Brian osula kyali wajjala enkuba egenda kujja eyozeewo wano wonna ku Lwokutaano. Nja kukola ekisoboka okuvaawo ngende enkuba wenajja nkomewo ku Mande. Kati oyinza okugamba nti ani agambye nti vaawo mayinza okwanga oluusi gwe muli mu mutima gwo olowooza oba pulaani yakujja mu kifo ekyo gye bakole ki kati gwe baga nti vaawo sooka n'obuuza ani agambye kizze kitya gw'otegedde otya nti kagenda kujja kulwa Katonda n'ensi yaffe kya mukisa mulungi kati ate
tulina obusobozi obudetectinga tewaliyo ekiseera ekizibu ekijja sisuubira nti ekintu ekyo kibaddewo emabega nga bwe kiri kati naye kibo kiba tusobodde kituukako tusobola okubeera n'obugumiikiriza nate ng'eggwanga bwe ligenda mu maaso nga likula gye bujja mu maaso n'obusobozi obwetaasa ng'embeera embi ezze nabwo bujja kukola ki kubanga buli kimu kati tuyiga kiyiga eggwanga tukkiriziganye nti eggwanga likyali tukula bukuzi sitto kulu naye bakuyita kukona oba tetugenda mpola eggwanga ligenda mpola kale tulina okugumiikiriza embeera eyo oba oli awo ffe bwe tufa naye nga bagerageranyiza embeera nti ejja basobola okugerageranya obuzibu obuyitiddwamu ne bakuuma records abanaabeerawo enkya olwa Katonda n'ensi yaffe bwe banaaba n'obusobozi bw'ensawo eggwanga lijja kusobola lisobola okweyimirizaawo n'okwetaasa mu mbeera enzibu. Natural disasters zino nazo zitakukwawulwamu. Ebola bw'abaze waliwo ebigwa bitalaze nga obusobozi tulina butono naye naye waliwo n'obusobozi bwe tubeera nabwo lubeerera wano bannange nga bannayuganda abali located ku Equator abafuna seasons 2 each year kuswala kiswaza okulabika okukubira eggwanga omulanga nti bannayenjala etuluma ekintu ekyo kikwata seasons 2 nga nesawe ya leero kati tetulina kizibu kya njala naye omanya obungi bw'emmere eyingira wano ng'eva mu mawanga g'ebweru ekitongole ky'ebyobulimi kikola mulimu ki? Go to Facebook and Twitter neka SMS kusimio katuweereze to 6565 otume ki kyetusobola okukola ng'eggwanga okwetegekera ebintu bwebiti musisi azze enkuba ey'amaanyi bweti tukole tutya okwetegekera emiriro egy'amaanyi like how it happens in the West Fire forests happening and governments are able to respond and take care of their own